si muntu omwangu okola ki okuzikawo ne tusaba Mukama amuwe eky'ommula eky'emirembe. Nze sobola mwerabira nti yali director wange ebiseera ebingi ebya comedy nabimala naye nabimala naye nga tuyiriba nga tutetenkanya kubanga mu amalula buli omu yali alina loolo nga Amooti wano mu kututeekateeka ebyokuzannya okwakitinga nga kafulu nnyo naye nga ne Mmesa atuyambirako awo naye ate nga wetugenda wano mu by'okutegeka ebivulu tugeza tulinayo akabadi k'omwaka kagenda kubeera Gaba Beach. So awo Mmesa ate nga musaale nnyo okola promotion marketing okutegeera ebintu by'oku marketing ebyo nga kafulu nnyo n'emiryango okusolooza ssente ebyo yali musajja w'amaanyi nnyo nga ekintu ekyo akikola bulungi nnyo. So abadde alina emikwano mingi, abadde presenter mulungi yakolako ku Dembe FM, Super FM gyasembedde, so tumusaaliddwa nnyo. Katono nnyo mu ddakiika emu Ssebbanga nsaba otubulire ku enteekateeka eri etya omubiri gw'omugenzi okuva wano ku church we tuli buddawa era kyekida. Enteekateeka katubadde wano ku church e Munyonyo bwe tuva wano tugenda ku Ntebe Road eri abayitawo Kaabuuma we tugenda okusiiba leero era tusulewo paka nkya enkya bwe tunaavaawo tugende Ekitende kubanga naye abadde ayinayo amaka n'abaana kati Ekitende nawo tugenda kusulawo ku Saturday era tuveewo ku makya tugende ku Sunday ku National Theatre tusiibewo era tukiyite ddala n'okusulawo. Kati abantu abanajja bannayuganda ku National Theatre leero wano tulabye ku Maziga naye ate ku National Theatre tubasaba tugenda kuba tetukaaba, tugenda kuba tucelebratinga bulamu bwa Messi, tugenda kuba tumuyimbira kubanga ebyuma weebiri ne stage ne backline tugenda kuyimba live, tugenda kuba tuzanya comedy, abazanya skits, abakola stand up comedy, badansa bagenda kuzina buli omu n'abebitonte mwe nava ku National Theatre olwe Sunday ekiro ekikeesa ku Monday tujja kuvaawo ssaawa 9 tumutwale ewaabwe Embalala bayitawo Olwempala tutuukeyo ku Monday tugenda kusulawo Olwokubiri era emikolo gitambule tugenda okubanga tumuziika nga 21 egenda kubeera Tuesday tugenda okubanga tumuziika ku bijja by'abajjajjaabe awo Embalala Lwempala. Bitalo nnyo.